Ntunuli dakatambi ka Shani Lips wamune mudu nze sika mazzayo ka stand byenga beyambudde. Naye bananga abazadde tusabira abaana baffe abobuwala. Lwaki abaana abobuwala temwagala kukola? Lwaki temwagala kukola? Banange, you people. Banange ne byokwogera ndi mukyala muzadde bindemye kubanga bannaye nzadde abaana abawala. Mukama kitwale wala. Nze nga mpoomerwa omukira. Nze nga mpoomerwa omukira watali mukira mpulira ng'ensendemye. Ekyandemesa obwakaddaama butafuna mukira. Nengamba kanzire Uganda. Ntobe funa omusajja ankala katabu lunaku. Nemwe baana b'obuwala engalo. Nze nga njagala omukira omunene. Nansonyiwa n'okwogera bwentamu mukiga. Ffe tetulina kawuwo tetubika bigambo. Naye nedda gavumenti ya Uganda etuyambeko ku bisiyaga. At least batulekere ebisajja byaffe ne biba bitamiivu oba tekirina ssente ekyo kukala kati. Omuze gw'okwagala nnyo ssente gwe gubalemeseza okukola. Singa byanawe mwekuba engalo ne mufiira engalo ne ziremerayo. Mufuse byenyaza wano ku midi. Mudi otadde akatambi k'obuseegu akako kakyali fresh. Mudi lwakuba ka Mudi otadde akatambi k'obuseegu. Mudi nkalabye. Mudi bamutadde mu kabuzi. Bana mwe. Mudi bamutadde mu kabuzi. Anyo ya bana Mudi, I've seen you. Mudi obadde mu comment section ya Shira Price ng'ogamba si yegwe. I've seen you. I've seen the video mwana nga kutadde mu kabuzi bwati. Saba Mudi nga bwenna ogamba stop. Mudi it was you. Mukwateko. Mudi otadde akatambi k'obuseegu okatadde bana mwe mugenda fane trendi.